Bibeeramu sente zange nnina nkoze. Olunaku lwe tulifunayo omukyala omwe yafumbirwa omwami ng'omukyala eyali mu maka eyasookamu yanoba. Omukyala oyo bwadde envuunula bibi ogwokubiri nga wayise emyaka 10 oba 15. Muzibu wa kusiga baba butwa. Era omukyala amuyina nga bbaawo yaddira mukyala we omukulu oluvannyuma lw'emyaka 10-15 yayinza okubuulira obuzibu bw'ayitamu. Batambula mu nsi nebakuba kibooko nebakuba left right n'agamba kyonna ekisoboka nze okudda mu maka gange nja kikola. N'awunzika ng'ennyumba eri takyagiddamu n'awunzika nga ate ye namba 2 ate ali mu muzigo. Ate omukyala oba oliawo nga ye akozeewo kasente azimbyeko n'ennyumba ye abadde yekka yo yawulira oba tolina byomugamba aguzeyo n'akamotoka. Singa kojja mayanja abaddewo wano ne twogera naye. Nze naye tulina abakyala balinga 7 bagagga nnyo. Era gasinga lwamanfuirayo omusajja mu wiiki ne bw'aba ndabako olunaku lumu naye nga mulina. Siina kyenjagala naye kiri nti nina omusajja obwomu bugenda kunzita. Abasajja buli anjagalako yagenda. Mbadde manyi senga kuba kutya ng'oli ati agamba waaye binagwamu ebizibu ebyawuli ate nnyinza obbiddamu akambeerewo nzekka. Katonda bw'akuwa chance omwana wo n'abuulirirwa omuntu eyalemwa amaka. Waliwo omukyala ansanyusa nnyo ku social media kuno. Bamuyita Nalongo Louis. Nalongo Louis. Wali omuwuliddeko ku mboozi ye n'obufumbo bwe? Muwulirako. Munoonyerezeeko owulire engeri gy'anyumyamu butya bwe yaluzinga obufumbo bwe. Kati oyo bw'atuuza omwana omubuulirira kati. Oyo omwana afumba. Babiwulira. Kati ekyo mulekeraawo okukyogera mbu senga atali mufumbo tasobola kubuulirira mufumbo. Omuntu nakyeyombekedde Katonda n'akuvaamu n'akukwatira ku musajja bwe pa. Wallahi taddaka. Kati nakyeyombekedde basinga omwana be bamu. Ate balina enjawulo. Kiri ndowooza ekimu kiri mu Luzungu ekirala. Kino kiri mu Luganda. Kituufu. Ensi eba emukubye. Omanyi kye bayita okwesasulira bbiiru y'amazzi ey'amasannyalaze eyaki n'abaana buli kimu bakisaba. N'okwejjanjaba buli kimu. N'okwejjanjaba oli ku ndiri omwana ga tetulina kye tugenda kulya. Munno mwalwadde mwenna ye olaba ebituuka butuusi. Kati obukodyo bwonna bwakozesa okuwamba omusajja bwabukuweera omwana. Fe abali mu bufumbo tukola kino yantama. Nze bba wange nnyiiza nnyo. Ebyo nabivaako sikyabikola nakyombekedde ddagala biveeko nze wendi nja bikola. Tagooka. Ababobeza emmere paka saa 11 omusajja zaanajja ewaka. Emmere yaabwe ebaako paka saa 11 kowe ziwera 5 ng'otandika yamanyi. Ajja kujejjulira. Yamanyi. Ng'ogisano giteeka ku mmeeza. Yamanyi oba anaali oba taalye. Mukwano nakyombekedde takowa kuseesaamu. Ate ye talina na budde nti omwami ajja ssaawa bweziti. Naye ate aguma. Kati oyo yabuulirira omwami omwana omuwala ono. Agenda ofumbirwa. Emmere y'omwami eva eba ebobedde. Omwami tebamusuza njala. Wonna wakonkonera nakyeyombekedde wonna we bamukonkonera ennyumba agiggula. Yakobo emmanyi nga bo bakalubo. Nga nakyeyombekedde. Nga taggulira musajja gw'ayagala nnyumba. Fikiddeyo kola research. Ennyumba ziba zaabwe nga be baazeezimbye. Omusajja amuganzaako omusajja mufumbo naye wonna wakonkonera ennyumba waati maama wange aggulawo obuguzi. Era bw'aba abuulirira omwana amugamba omusajja wakonkonera oggulawo obuguzi. Fe bwe tudde eno nze bwe zibeera 6 siggulawo. Aba ava awaddeyo gy'ava. Nakyeyombekedde ekyo takyogera. Agamba kasita akomyewo. Kiri nti mulabyeko alhamdulillah. Otuuse mukwano webale kujja amwaniriza mmeka 10-11. Babayingirira ng'obudde bukya ssaawa 12. N'ayaniriza ndabira wa. Naye ffe kati giyingire 12.
ez'okumakya bwe bakobanga azirise naye ng'ate owulira ojja kuyinzayo ku bya extra osagala kuyinza ku bya extra naye nga byonna byonna singa omwana agenda ofumbirwa gwokiwagira bamukwatemu ababiri senga omufumbo ne senga atali kati omuntu naye ate senga waliwo okuba nga toli mufumbo because tonnatuuka olina okuba nga toli mufumbo oba nga obole wavaayo omuntu atannatuuka bufumbo omuwa otya obwa senga babikola omwana ayinza ogamba oyo senga wange nze gwe njagala gwe tubadde naye anti omwana si yasalawo ekizibu kye mulina olwaleero abaana basalirawo famire nze ezo gwe njagala oyo gwe mbadde mwepena naye yantegeera abo tebantegeera lwaki litunoonya omukyalo omukulu ow'okukyalo n'abasenga nga bakkiriza kati fe toyinza kuddira mwana muto myaka 16 sengawo oba oli awo nga si 16 naye tugezebwaba mwabiri mu 5 ennaku zino abaana bafumbirwa balina emyaka 23 indako ekintu ekiweesa omuntu obwa senga ye n'omuko abantu babiri nti embeera yonna enajjawo nga yakibuyaga basobola okujja ne batuula ne babaako engeri gye bajoogerako nekkakkana asobola ekiyitibwa senga kwe kubaawo nga waliwo ensobi ekoleddwa ne bagituulamu ng'omwana ono bw'awulira nti senga agenda kujja atya naye kati gwe bakugenda nti senga agenda kujja nga birthday yammwe mugikuza omwaka guno mwenkana ojja mugaba senga bw'oba owulira omusajja ye mutuufu genda ofumbe kuba tomutya naye kati nze wano weetuuse omwana emyaka 18 abiri onziremu otya tewali kyabagenda myaka 25 oŋŋambe ki tewali naye oli aba muto munne ekyo bakozesa nsobi ndaba n'obwana obulenzi obuto myaka 7 agaba mwannyina ekyo kifu ekyo nagira waliwo ne bano bano aba P1 top class mukaana ajja mmako omuwa oluyatalankago mu lujja lwa mukoddomi we anti yakyadde ewuwo akoze ebyekisiru kituufu mukaana ajja ewaka zotulabako akaabira emmere teye yagaba mwannyina akabire switi asaba ice cream okomyewo tondeeteddeyo leero kifu kya nkoko naye yagaba omukyala kituufu senga ontegedde ebintu ebimu ojja mayanja mumenyeewo ekintu ekigamba nti omukyala atali mufumbo awulirira mwana agenda kufumba bwegamba kisinzira mbeera ki emutuusizzaao ate n'ekirala kyetwandirowoozezzaako abaana bano nga bagenda okufumbirwa omwana ono omuwala yandifunye chansi n'abuulirwako ku musajja oba jjajja mwami ku bantu abo abaami abakulu kojja bw'aba ayina kojjaawo omuwala omulenzi ono n'afuna chansi ya ssengaawe oba jjajja mukyala n'omulenzi naye senga asobola omukwatamu lwaki fe abakazi twagala kino fe abakazi bwetukolera kino oba omaze fe abakazi okitegeera noono omusajja n'afuna chansi emugamba abasajja twagala kino omusajja bw'anyiiga n'okola bwoti ne bwoti akkakkana omusajja ekimusanyusa kyekino nze neebaza kojja wange bambi taata wange weebale nze yantuuzaako nga ngenda okufumba naŋŋamba ensobi zonna zikola omusajja takusookanga ewaka ebyo byo n'agamba teri kintu kibi ku musajja nga kuggulira mukazi we naŋŋamba nyamba nnyo omusajja takusooka ewaka ate senga tuba waliwo okukola osula nabbingo tukolera mu Kampala tukomawo jamu atukutte oba oli awo nze omusajja teteekanyiza boda biki ntuuse waka nkusuusi ate ekyo kidde ku nze nali nkolera mukamba ngenda okulaba ewaka nnyingira essaawa 4 ez'ekiro
Nenzijukira kojja kiyaŋŋamba nange awuli oyagala obufumbo bwe tokkirizanga omusajja okusooka ewaka ekibuga saakita sirina bingo ku kyalo kati yayinza okuva eri ewa Kisekka ajja nsooka ewaka tekisoboka tekisoboka amaka tegaliiwo wegali omulimu sigulina oguyina oŋŋamba ki tewali kyakugamba kati bw'ofuna chansi n'obuulirwako ku musajja era bakojja b'abaana abawala bambi bwe baba bagenda okufumbirwa mu bayite babakyalireko kuba mu ngoye ze bagaba ndabamu ekkanzu z'abakojja kanzu ebeeramu njagala kojja mwambale ekkanzu ezo ate muwala wammwe afumbe ne basenga mbalaba nga muwerekera abaana abalenzi gye bagenza okunona abawala tokoma kumuwerekera muyite mutuuleko bameka babiri omubuulire kuba kati senga abakyala bye twagala obikola ki obimanyi omubbireko okimanyi waliwo abasajja abamu nga si bakodo naye nga tebamanyi nti omukazi aweebwa naye nga bw'okimubuulira asobola okukitegeera abakazi tunyumirwa obulabolabo obwo nga tobusabye oba otuddawo n'okalaba nga keereeta nga kajja ako tekamenye mutima gwa mukazi bwowe ako mobile money oba mobile money oba kalabo kakalu kyonna ekiba kizze naye nga kivudde mu mikono gya mwami wo nga tomusabye ate senga oli ogamba nagamba ng'omwami alina kakutta omukyala n'agamba kampaako anti oba osabye omwami n'akamuwa era oba osabye n'akamuwa mutima mulungi fiiki bwe tubeerawo n'okubira essimu oŋŋasenga oba olinayo $5,000 gintere ku ssimu oba osabye n'oba ng'oli awo essimu yo ogenda okulaba you have received $200 nga mayanja yagikuwadde tomusabye kiba kyanjawulo kiri nga tosabye nate senga wali okuba nga tugeze omwami alina iPhone omukyala alina Samsung n'omukyala yegombadde Samsung yegombadde iPhone naga omwami n'essimu lwaki togimpa omwami ejo yakane njikuwadde bitusanyusa nga bwe nkugamba naye ate binyuma nnyo ng'otegedde nti mukazi wo yeegomba iPhone n'ogigula n'otamulinda kuga nti gikole ki gimpe kiringa abakyala tunuulire omwami w'engatto gy'ayambala otunuulire panti z'ayambala tozirinda kunjuluka abe ng'ali awo oteekewo sente z'ekikazi zigula ebyo z'ekikazi baba nzikola nviiri na njala na kizigo ate munnaye weewuunya ebyo bya musajja era omusajja yategeera mukazi we yamugamba naye senga ngenda kukuza omulundi omulala soka tususule obuvunaanyizibwa bw'omukyala ki kyalina okugula ewaka n'omusajja kyalina okugula ewaka wakadde lwakuba katutwala mpolampola senga ebigambo bye bisembayo ebigambo byange ebisembayo ngenda kwebaza nnyo abasajja abatuukiriza obuvunaanyizibwa mu maka gaabwe eri bakyala baabwe n'abaana baabwe bataata tubeebaza era ne tubasabira Katonda ayongere okugaziya ensawo zammwe neebaza ku bakyala abatwala obuvunaanyizibwa mu maka gammwe nammwe ne mbeera abakyala ab'ensonga Katonda abasanyuse neebaza abagole mwenna n'abatali bagole naye ng'owagidde lwa ku mabridals nkusabira Katonda yekka yaba akusanyusa nga nange essanyu ly'ogompadde ng'ozze ku dduuka lyange n'obaako kyompagira kyonna neebaza Fikishus weebale kwagala Senga Rahma weebale kumukyaza weebale kumutunda mu bantu bambi mwagale Fiiki singa tumwagala nnyo mumulayikinge mugende ku YouTube channel y'emboozi zino zonna zibaayo mu bujjuvu ntumireko ne ku mutabani wange Layani mubagenda okutuuza ng'ogenda okuwasa mwendi teyawasa dda saagala kumanya bye wawasa saabimanyi n'abayimbi tewagala kuwasa ebyo byaliko alimba tujja kuwasa omukazi sajja yenna okuvumba okuggumira ng'aliko omukyala omukyala ali ewaka oba nkwetaaga bw'aba ayina ali ewaka tutuule twogere ku oyo ekyo kya bbeeyi bw'oba muyina nkuwa tipusi abakyala twagala biki ojja Fiki neyanziza nnyo okunyanza n'abatulaba bambi mwebale nnyo mwebalire ddala
Okay, waawo obadde ku Flick Shots nga nagamba program ene eteekebwamu Santa Margarita Juice and Coffee. Senga balina juice omulungi awo ennaasana ku masitowa. Namunywako juice mulungi. Naye mu kuddako senga tugenda kujjera ne juice omulala wano. Amiina. Bambi mwebale tukamulira juice omulungi. Njagala na kujja bakyalirako ku ofisi yammwe. Juice fika mundeetera buleetezi wano. Naye njagala kujja mbakyalireko. Tweyongere okukwatagana nabo. Kuba bizinesi era gye tulimu yeemu. Twewe ku mirimu. Amiina. Tuteesa phone accessories abo bategeera amasimu, oyagala simu ki, oyagala kika kya simu kyazze jjo kyazze leero, accessories spare byonna babiyina era bakola ne repair. Bali awo ku Bench Wanuka Street, Cares Corner. Zivuga auto spare parts abo bategeera spare bali awo wakiseka. Gwe wena ayagala ebyambalo eby'embaga. Singa Rahma buli kimu aba kiyina wano. Wenyini wano senga tuyiridda wa? Tuli Nabbingo ate ng'ovuddeko ekyo fiiki bwe tuva wano ku kamera nja kulambuzaako tutimba. Tuyina music sound omulungi. Si muno DJ balinye mu waya. Banange tukuba ebifaananyi ku mikolo. Tukwata vidiyo. Omukolo gwo ne guvaayo nga buli kimu on point. Kwegamba Rahma Bridals ba event manager. Tojja kwejjusa emmoto yaffe. Okay. Twesige tojja kwejjusa tukola ddiko omulungi. Tuyina music sound omulungi. Tuyina ebifaananyi. Tuyina baselekita abalungi. Tuyina baselekita. Banne kantumireko abamu ku baselekita bange. Nina selekita Sula Kirungo. Mutabani wange. Nina selekita Kim Rush. Oyo naye mutabani wange. Nina DJ Abe. Can sound. Abo n'abaselekita. Abo bonna batabani bange bwe batuula mu mukolo tolina ky'otugamba. Ne tuba ne kojja Mayanja bw'akwata mayike eno n'ayogerera omukolo tolina ky'otugamba. Kojja Mayanja wa ttabbu nnyo musi mulungi nnyo. Yeeyita nno owa vibe. Owa vibe alina vibe. Kojja Mayanja owa vibe. Kano ko tugenda kamuteerayo. Wadde ne Flick Shots wano nga bulijjo. Esenga tugenda kuba tumweyongoza buli wiiki nga tujja twogera ku byenjawulo ebigenda mu maaso mu ggwanga oba oliawo ne mu family zo leme kubeera eyo obeere depressed nga tomanyi kiki kyakola. Jangu twogereko mukwano nga tonneekyawa nga ate senga bagaye munno olukola ne counseling. Abafumbo. Nkansolinga abafumbo. N'abatali bafumbo. Waliwo issues ze tufuna family issues. Nga tonnaba kwekyawa kukola nsobi. Noonya kusenga Rahma ojje mwogere. Wendi ku lwammwe. Wendi okusanyusa. Wendi okukakanya omutima gwo. N'abanoonya singa nsaki. Senga Rahma mukubireko.